Balondebwa mu abo ebisatu abalina obulwadde obubanyenyesa emitwe bakyali mu waadi ya Cuti e Mulago gye baatuukira. Era bukya batuuka kati ssabbiiti 2 beekebejjeddwa mu ngeri ez'enjawulo wadde abasawo tebannabaako kyankalakkalira kye bavaayo nakyo. Kuno kwogase n'okuweebwa eddagala erijjanjaba ebiwundu ebiva ku bigo bye baagwa obutayagala kulya n'eribazzaamu amaanyi. Abagezezaako nnyo kinene okutwaniriza okututuusa wano n'okubakolako okunoonyereza amayite g'obulwadde buno kulwokuba munyeenya mutwe nga nakonkome si linnya lya bulwadde naye engeri abaana bano bwe balaajaanamu mu ngeri gye balwalamu ffe twagala erinnya balimatize nti obulwadde buno bwe buti bukwata bwe buti otaasa bwoti. Okuva lwe bajja abantu ab'enjawulo babadde babakyalira nga n'olwaleero Ssenkulu wa FDC Kizza Besigye atuuseeyo. Abatwalidde ettu ly'ebyokunywa ne ssente enkalu kyokka n'asaba gavumenti okwongera ssente eziteekebwa mu kirwadde kino. Omwezi guno oguyise gavumenti lwesoose okuvaayo etoole ssente ezinayamba ku bulwadde buno era ne mu bajeti y'omwaka guno temwateekebwamu ssente n'emu ey'okuyamba ku bulwadde buno. Kati gavumenti mu kusaba yasabye biliyoni 7 zitandike kuyamba ku bulwadde buno naye mu kifo kyekimu mu kiseera kyekimu weesabidde biliyoni 7 ez'okujanjaba ekitundu kyonna ekyakyoli. Yasabye biliyoni 92 zeeyongere ku 8 ezaweebwa State House ez'okukola ku maka ne ofiisi ya Pulezidenti omuntu omu. Biliyoni 92 ze beeyongedde. Abasawo basuubizza okusiibula abaana bano abatali bubi nnyo balabirirwe mu kyalo okuba lwekiri nti obulwadde bwabwe si bwakuwona mangu. Kulwokuba bubagamba nti obulwadde buno bubamazeeko abamu myaka 10 tetusuubira nti bajja kuwonerawo mangu ddala. Obumu balina okuba nga bwa physiotherapy oba kubagolola obugumba bwonna bwakakanyala dda ne bagamba obwo buyinza okukolebwako nga bali waabwe mu kyalo ate nga n'abamaama baabwe balina amaka ge balabirira n'abaana abalala. Abasawo ab'enjawulo baatendekeddwa okulabirira abaana abalina ekirwadde kino nga bagenda okusindikibwa mu malwaliro ag'enjawulo mu kitundu ekyo. Irene Namyalo, NTV Akawungeezi.